Shiba bamugaanye okuddamu okuyimba, uliriza information eyakagwawo. Shiba ekyamutuuseeko kye kimu ekyatuuka ku Juliana. Jjukira nti nno omwana wa Shiba wa Muhoozi Kanyerugaba, omwana wa Juliana wa Muhoozi Kanyerugaba. Shiba bamugaanye naye bamaneja be ebivulu ebisinga mwegendereza ababibuukinga. Muhoozi abagambye tebaddamu kukola ki kubuukinga bivulu ebisinga. Naye Muhoozi, leka nkubuuza ekintu kimu. Abakyala bano b'okola embuto, singa obalabirira, ne Juliana tunulya condition gy'alimu, mukyala wo Chocolate, Charlotte bwe yategeera nti Juliana n'amuteekako embeera, bambi Juliana ali mu condition mbi, neera ye depression gy'oleetedde Shiba. Kati huyo information eyakagwawo, ogambye abantu tibaleke kuddamu kukola ki kumubuukinga show. Enough is enough with the fake general.